Ah, bandi awo nkyanga bampita nti waliwo akwetaaga ebweru. Otufina na mobile phone. Mfulumange motoka eziriwali amagye. Okutte dayareyo. Dayare njirina ekitabo, ndi seti ne kamera nina. Nga tugenda ntwala awantu eyo. Nga mbuuza kiki munoonyaako lwaki muwandiika ebintu bino. Konradi yeeyita ki? Paiko oyo. En Africa si y'abazungu. Yayombayomba mu awo ebyammwe eby'ekikyala. Kakati ambuuzizza muganze nanoonya omulimu gumu kufuna bigambo byo. Nga ntwala awantu nga tutuula. Nga nkwata peni n'ampapula. Nga kuwa story. Yasooka n'ampitiramu n'angamba. Kati byenjagala okuwa ebyokuba mawulire bye bino. Yennyabo, yennyabo, yes madamu, yes madamu. Ankwata kalamu. Kati wabibi yagamba nga naye sibikwasa. Nga ntekako wali mu bracket check spelling. Bwe nti SP. Ebyo bakolanga ebya sini yebyo SP spelling. Nga mpandika sole ng'eggwayo. Nga gabifana ebyo nebyo. Bye mulina kampate mu bikuba nebyo yasanze abantu bikuba. Mpa obudde ngende nkunoonyeza ekifaananyi. Ngayita kifaananyi ng'akubira Conrad. Mbawe story mugenda gikubanga bweri. Sebo yamulayiza. Kwe kutegeera obuzito bwa story. Yalayiza company secretary Kampala. We shall not change a word. Olwo bye wanoonye mu ebiri obifunye. Ebuuzaza byampaddeko byampaddeka nga bino si byakukuba bino byakuba. Kaakati ng'alina fakisi yaawo. Ng'agisindika yennyini. That story gy'owandiise. Ng'abakubira oba etuuse. Kati wamanya nti etuuse temukyusa kigambo era tebagikyusa. Bino byonna ebigambo byenawandiika check spelling. Nga mu ebiri nga webiri. Omukyala nga anvuga. Sebe ono eno nali muyinja nali nga pulezidenti. Hey, omukazi alina obuzinga bwawo biki nga bantu paka kumpi ne paka ya taxi twatuuka. Ng'afuna wa bantu awatali wazibu nnyo ng'anfuluma. Nga ndagirira nga ngenda nninya ku taxi kabaale. Nga nsala nga paxi endeeta tuba tuyingira emu bwezityo nga nsala kabaale boda katuna. Nga nkwata ye kabaale nga nfunawo ensula. Kumacha nakera bukumachiri. Nazamuka yasoka jenabukira. Kuda waka. Kuda ku vision. Kakati, awe kabaale tewali mawulire. Tuba tutambuddeko tuyingira ambalala. Wenda ku kopi yasoka. Nge sori yukuli. Nekifaananyi ky'omukazi. No ulire Ssanyu. Hey, nga munnange n'ebintu si byangu. Bamama eyo naba babulumba mu kyalo. Hey. Mutabani we bakola bino. Nga twajjirwa. Naye ng'eno abagula eno eno. Omuntu wa Kabaka owa wansi ono ate nga gwe tutuweereza ffe. Valentine's Day. Kabaka alina babuyinja be bayita mu lubiri. Ebbanda. Kuliko mulwanyammuli. Abalangira abo be yeesiga. Abanjulira. N'abalaga n'abagere. Yali avudde mu America n'ayingira waawo. Kakati so seye mpa amawulire. Tiii! Yakubye dda. Ssaabasajja. Ssaabasajja. Atulaze. Mama wa Buganda. Najja gampa byambugumye. Ate solo yafuluma. Kikabe bw'agamba nti. Anti bakyogedde butongole. Kati tulinde Katikkiro yanaabyanjula. Bana basajja ke twabawona luli tetuyinza kubawona gwakubiri. Paka Katikkiro yalangirira nga bagamba eri olukiiko lwa Buganda. Katikkiro nga tugenda mu lukiiko lwa Buganda ng'alangirira. Nesanyu okutegeeza Obuganda. Ssaabasajja. Ha! Nga otandika omanyi bw'oba osize n'okungula. Getwatundawo. Nga asalawo twali tutandise n'okuintroduce nga kala. Ebifaananyi bya kala. Bukedde. Zijja ku Sande nakubba ekifaananyi kya Nabagereka kiramba kiva eri waggulu paka wansi wa bu. Ku makya tuba tuli awo kaliiso liiso. Sematimba ng'alangirira Peter. Abaganda mbategeeza n'olupapula lw'Abaganda oddugula. Olupapula lukyamu. Naye olwaleero lwokka. Mulugule. Mwena mugende mulugule. Obadde onyumya olugendo olw'amawulire gwe wayitamu oba lwe wayitamu nga deputy then nga reporter n'ebirala. Ne nsirikira ne ndowooza ku mwana wattu. Naluwa. Muganda wange. Omukyala. Bwe tweddira ogumu. Joyce Naluwama. Ne ngamba kati ebiseera ebyo yalinga gamba ki? Omanyi ffe tuba batiitiizi. Kaakati mawulire gano bw'oba onoosobola
Kyovola bomukunganya ateko kuba na experience. Eri ebintu byonyumya ne mikwano jo. Ne bayo byobulira family yo. Ne byogumira ngale mu office. Ngane mu office inza biga ba report abanno. Kwanga omuntu wagamba nti eyo bwe mujikuba ngenda kuyisaamu amasasi. Ba report abo wajitumye kaba satu ababuza notani ko bibagamba. Obo kya jifunye. Kati ya gamba sasi ko gobera na gobote. Ne bali okabaleeta gwe nolaba. Tuwono bwanali ku busanga na kuba kuguru. Unayogera arabika atisa tisa butisa tisa nanzi tamara ku ndalika ko yali ku bibi ko gano notani ko kwa urotyo. Mwe kutegeza kati omuchara. Eriyo bye nguma ne simugamba nti shimwe na mugamba. Kuba bintu bitono ogero kulanga sura saba akakola chi. Nengo mchalo yeye twetaga omwebaza kubanga ekisoka abaddenga mchala wa haja ali mu kisibo 10 ne mu banzu kusi yazukanga 10 kitundu nategeke omwami hey mbono ngandi de ebintu ebyamanyi nno kali ngendo kusimbula wanonge ebula 15 kwere 12 ngajja mutanda kwata mu kyebando ngabulikeneta kugena kya kimaze kakati yao nesimbula. Za chikabidi ya satu wakile nyozi kumalo kutusa kwenye vizo. Kwa kira nga kubanga nji, msaji anga kira. Mbina mbina nga mpahunga mdide, buchi kwa chimpade. Kwa katu benda, katu mchalo yo. Akose. Takole dide dala. Aluru imba luga amba, decoration ze mba gaste za Christmas. Ngarizo na decoration. Awa hino kuhiga u. Toti ya vya Christmas, vilete kuzika. Kubanga vyo nabi muli. Oino kwege ndeleza. Kwa hito mkunganya. Oh manya tuonone bwe nakola ati ali nsatu. Nalaba biri, I think yali biri munana, biri munana, biri mwenda. Bwe bagamba nga tosoma Bukedde, tauliza radio ya Bukedde. Neto abantu bajuliza. Kuba fetu weleza muntu wa bulijjo ate gwe balumba ate ye numbers, ate kabaka wa bantu. Kati oteko kumanya ndi Buganda oba milioni nya oba musanvu. Bano ninayo milioni mukaga. Tekuli mukungu, tekuli mwami, tekuli mumbejja. Nzabo bempereza. Kati omuntu twaki twafuna ndozo obukyamu. Ndoza kuzala semako kilo. Omulangira. Bwe yazalibwa twafuna amawulire nti tufunye omulangira. Amwe gafule mukuba. Paka lwe yavaayo omuntu yajja natuwa ekifaananyi n'atuwa. Ne tufuna details, date of birth, bamuzadde ensambya biki. Kakati ne tugamba ne kichitutta tujirigende tubuzale mmengo esole ve mmengo nenga tudde bagenda kitu kubako twali tumazene na kuongeze nganya kakati yawo ne tujitwale wa bijibu wali simbi okumubuza twasoka mayiga na gamba atu mubuze katikiro bantu wali wakati kiro kuzane be buze mbuga tugamba mpesi mwe sawa antono kamalo ko ebuza tugere kula bangalangi denti buganda yafunya omulangira atenga ne kifana kinyi kitwa mtu wali de naisha ya chiyawa yesore ya sema kokiro kati singa tetwali tetwati amune tugama nti obachi bachive twandi jikubite nalangirirwa ne kati oli yamanya nti bwatalangirira ejakubwa kati kitegeza kibukedde okulangira ebyembuga eri obuganda kati sema kokiro yanyumira nya abantu kumba agenda kutuocha kati okutuocha kwatuka kukulanga muzana ani azala sema kokiro katugenze tubuuza buuze ne batubulira tujina kifananyi kati abasajja abagezi gezi batwetera ebifananyi ono mwana waffe waawali kali ekizibu nga teri akukakasa nti kyekino oba kino kati paka twabuuza abantu betulowooza nti bamanyi ebyomunda ne batukkiriza yomuwala yoyo nga tukuba kifananyi wabu wuuno omuzaana azaala sabako n'emitwe gyaffe giri short ngabantu bagalya buli kakati oluggulo nga mmenge enkubira naye nga gwe mwakubi bagamba mulala tiyoyo kati enkeera nga mmenge kola press conference okutangaaza bangi baalijje bikibikibiki naye era saazirika wasigala okyatemya ng'okyassa bulungi ngenda wakabushe nga mu ofiisi nga mukonkona ti bosi jawunye dda kikyate tyamu kifaananyi twakukikyama aishuwa Kulubya, what recklessness is this? Ah! Namugamba nti kakati tulwane kuleeta nkya kifaananyi ekituufu.
nga nsaba pick up biri nga tutuma timu zigenda kwaza zinonya nansi kumbi nga bakomawo kakati oli Rogers mulindo oyo wafufa yasoko kungama tifali byonna byemufuna mumpe kuba nansi kumbi mumanyi kati ofuna confidence era mulindo yatugamba tinayate kukyalo kwazaalibwa webazaalona omuwala we wamu ku TV oyo Fifi the Queen.